Okusala juma ku masjidi jami ya Inyanama oluwalero kukulembedwa mshiakhe Haddad Ssessanga nga kutambuliza kumulamwa ogwaba isilamu Mukuume chengela chobu isilamu mbo khutuba ya fembufunze egena kutambulira kumutwe okugamba nti hifidhu ni'matul islami okukuma echengera ky'obusiraamu Allah tabaraka wa taala cheyatua shahi bana bakubiriza okukuma echengera kino nga bwalambika oluvannyuma lw'okumanya nti obusiraamu kyengera khutuba yaffe egamba tuteekeddwa okukuuma ekyengera Allah kyeyatuwa tikituvangako bano shekhi abasomeseza ku bintu bisatu ebiyinza okuviirako omuyisiraamu yenna singa abeera abikoze okuva mu bayisiraamu era ng'ekisoose kyekyebigambo omuyisiraamu byayogera nga bw'abeera nga teyeegendereza kimu ku biyinza okumuviirako akabate ekisooka omuntu asobola okuva mu busiraamu olw'ekigambo kyayogedde twegendereza ab'ebitiibwa ebigambo bye twogera osobola okwogera ekigambo ne kikujja mu busiraamu ng'olaba ng'ebyokusaaga omuyisiraamu kyatebenkeza ku mutima gwe oba kyalowooza kyakubiri ku bisobolera ddala okuviirako omuyisiraamu ono okufiirwa obuyisiraamu bwe ensonga y'okubiri omuddu asobola okuva mu busiraamu olw'ekyo kyatebenkeza mu mutima gwe nga waliwo kyo watebenkeza mu mutima gwo ekyo kyokka nga kikujje mu ddiini entuufu ekisembayo era ekyokusatu by'ebikolwa by'omuyisiraamu nga nabyo bisobolera ddala okujja omuyisiraamu mu ddiini ekisembayo walilahi alhamdu ekyokusatu ekisobola okusuuza eddiini yo ey'obusiraamu nga togikuumye byebyo bigambo ebikolwa by'okola kati kino kikolwa toyogedde naye okoze bantu balina amayanza amakalu mu waleti zaabwe bw'abadde amaliriza Sheikh yawabudde abayisiraamu ku ky'okwogera ku mivuyo n'ebyobugagga by'obuyisiraamu ebitundibwa kyokka n'abalabula obutakozesa lulimi lwesittaza oba oluvuma ebintu bibiri tubyawule tukkirizibwa okuvumirira naye si tukkirizibwa kuvuma obubaka buno bugende eri yenna asemberera omuzindaalo eri yenna ayogerako eri abantu nti ekyo ekigezo kiba kizze ng'ebigezo Allah byaleetera abaddu be tikiteekeddwa ate kutwaliramu n'alumanya ni saalumanya kubanga wovuma ofuna ate omusango ogugwo ate omuddu gw'ovuma agenda kukubanja maaso g'ekitiibwa Allah living other factors constant lubega sadati delta tv amasukulu.